lifestyle kutuli nze wa Somanuel. Aunakula gulo ma omukulu amanyikiddwa nga Frank Gashumba wa sisi mu Uganda yasobodde okubanga akyaza omukulu bamuita John Katumba. John Katumba ye waffe kuwa president mukimanyi lwaki ngamba nti ye waffe kati omugenda kunnumba. Ekirungambisa nti ye waffe that guy is young, myaka 24 ejimenti waffe. Kati fena bali mu range y'emyaka egyo tulina okubanga tu respecting Katumba for that. Katumba yavayo na agamba utufu kisoboka na imirira. Banji wamuita comedian, banji wamusagiddeko, bamulaba ng'ekyo kuzanyisa. Yono gaya zimbye CV zepa wulira. Bweba CV yazimbye. Teri mwana ina miaka 24 yazimbye CV eyo mugwanga wano. Kyo kyafayo record agitaddewo. Omwana kyasizo okuvuganya nga mutoko wa president. Yavuganyiza ku miaka 24 ekya kiguddewo. Ne werijja mu 2026 na avuganya tulimanya nti Katumba yabitandika. Katumba ono milioni ya abiri ziyafunda, ziyaleta, zizo utatisa nyo. Kubanga, bwerani kukunonya batu waina milioni ya abiri, kumiaka abiri mwena, baitilifu, osoroba funanga wazirina. Ela milioni ya abiri, ziso kukufuniwa. Singo kera kumachano zeba kila burunji. Zon nyinji, ni inga wakede kumachano waka katienzi nonya, osoro zifuna. Na yate emikono, signatures, emikono kenda munana, chikumi chikumi muri district, nota ambula district chenda munana, ngononya mikono bibimu ku bintu bizibwe nnyo Katumba byali yakozeeko ebitali byangu abali baagala entebe wa president bali kinana muenda ne 10 nombo kanga ne Katumba mwalimu abo bibasoro okukola ki okufuna emikono egyo so Katumba ali so credited for that bino ndo muza sema comedian ne bichibichi my friend omutimo mwana gwe yalaga gwe kusoko pera omuzimu so far mu campaign zo yakatambula district 10 ngano nyaka akuba campaign zize gwoinzo kubera nga tutamira kwa kuchalo cho kuchimalako so mwana oyo siwa kusaga mumulabe ngeche njawulo so Frank Gashumba mwaliza ku ofisi ya simka na atendereza nnyo obuvumu Katumba bwayoleseza mu campaign zino na atendereza obwongo omwana ono ne yewana mbu batandikawo sisimuka basisimwe ebirozo ne perspective na avubuka mwe balabira ebintu era agamba nti musanyufu nnyo ti miaka nga musanvu sisimuka nga eri mu ggwanga esobola okusisimula abantu nga Katumba ne bajja ne bavaayo ne bavaayo ne kuba president ne balaga nti kimu kisoboka era tunakubiriza abavubuka bayigire nnyo Katumba babere ne mind zingeza Katumba nti osookera ku makya n'onyiga noga kati n'onkyagala paka lwokya kivinga Katumba nange yandola attention yange ne mind zaayo kubanga mwana muto era Frank Gashumba agamba nti kyokka kye yasobola okukola ekyokufuna emikono gyonna signatures ne yamukkiriza n'avuganya ne sende kimala bumazi Katumba okubeera wiina ne bwataddamu ne wava mu lwokanolo nga yasembye byakozeeko bimala bumazi okumufuula omuwanguzi era ow'enjawulo bw'ati omukulu Frank Gashumba bwe yavulina abanga atendereza Katumba n'agamba era ajja supportinga Katumba mu mbeera yonna nabako ne basa gyeyamukwasiza eyabaddemu akasente Katumba ono alina likodi ze ye presidential candidate atalina mmotoka atambulira either ku boda oba ne batambuza ebigere ye ne basiniba n'abasirikale be juzi yana ingira kukuru ni wamulemisa wakuyingira na hata wakila wa polisi ni wachibale misa wa gizibe nienga haba mkuma na wa polisi basi inga wakua gira wabunji mkanda hako nienga Katumba nienga jindu achikubi ye achitambuza kulevo ye kumbelaze yana nisenga amacha ni ya temu aja kufuku msaji wa manye nyo ekintu ya uliseza Katumba mbwajia kuwe mupi guwana rumba inaja kubachi kudemu sobo eshitu mechiriye chama na mlenzo no Katumba Marvin John mbwato mkuru ya mtendereza Franka na amusubiza buli kimu. Gayo no jaya tambuza bigere bye mpola mpola tanafuna nziru si emuyamba kunonya campaigns bwajifuna nga ajitambulira. Ye musajja ali alikodi ali na patrol be muvako mabega nga yatambuza bigere nga wakuba campaigns zo mukulu John Katumba. Ngobule kutugoberera nze wasemule.